Omumyuka wa sente w'ekibiina kya NRM Alhaji Moses Kigongo asinkanye abakulembeze ba NRM abalondebwa mu disitulikiti ya Kisoo. Yonna n'abalabula okubala okulagira mu kulonda okw'akamyufu akabaka Paalamenti akanabawo ku bbalaza. Wabaawo okulonda balowooza ng'enseekumu olunaku olulonda. Abantu balonde na mirembe, okulonda kujja kuggwa naye abantu bajja kusigalawo. Ensinkano eno ebali ku Rose Gardens wa Kisoo era nga alabudde abakola ku by'okulonda okutuusa ebikozesebwa mu kulonda mu budde ng'okwewala okutaataganya okulonda okwo. Asibye basindiye bonna okungabana kibiina okweyiwa omukisa ebikulu balage ssente bw'ekibiina kino nga ye Pulezidenti Museveni Mukono ng'amalirizza okwewaliza nga ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogujja ng'asunsuddwamu okuvuganya ku bwapulezidenti. Ssatu beetaaga babeeyo abantu bangi nnyo abamu era y'ensonga lwaki tusobodde okujja banyonyole eri mukuŋŋaanya abantu babeere nga basobola okujja ekololo. Kigongo asibye buli alina ekidduka okusobola bakisema amafuta olwezitwala abantu ekololo kyokka alabudde abana batwalayo obutagezeyo kuleka muntu yenna kuba kijja kuba gy'otuuka. Ababaziira nga zibulamu mafuta amafuta tujja gateekamu babeere nga basobola okutuukawa ekololo. Yes, and we are in a so. I will achieve a good amount of no good law, but I give a 7 year one on. I think it's that I don't know the biggest game down. Oh, Kutama's request from Bruno Kunava home, Kumbalaza. Boba Nashmina and Alem, what are you now? Okwetulira eggwanga basisinkanye okuggumiza nti waliwamu ne Pulezidenti Museveni mu kulonda okwa 2016. Nga ffe kyetuluubirira kwe kwagala okulaga omukulembeze w'eggwanga kubanga ffe kandidaati waffe nti ab'obutale tuli bangi nnyo ate tulina amaanyi ag'okuwagira agataliiko kutuwaliriza. Bano abadde erugo kubatemya empenda ez'okulaga Museveni obwagizi nga maliriza okwewandiisa ennambole kyokka bakukulumidde abakulembeze mu kibiina okuba nga tebabafaako buli kaseera wadde ng'obutale bwe businga abantu abangi abawagira Museveni. Abakulu abaweebwa obuvunaanyizibwa abakulu be bakola demoralization eri abo be bakulembera kubanga kati abantu nga bano bwe batuŋŋaana olunaku nga luno ne batalaba ku bantu be babadde balowooza bagamba iyi lwaki ffe. Abudu Muwonge ne Joseph Ssettima bakisakedde ku lyeino Rwabukedde TV.